Tewali buzibu nga Deputy Mayor wayogedde. Kaseera ak'ebyobufuzi. Kabaka bwe yali e Bugerere mu mwaka gwa 2014 wali e Ntenjeru, yatugamba nti ebyobufuzi tebibamalaako mirembe. N'atugamba abavuganya, manyi meeya ono ajja kuddamu yeesimbewo, mutabagane n'abo be muvuganya nabo, kubanga ebyobufuzi buweereza so si muki, si mulimu. Naye nekubeera mulimu si kufa naki, si kufa na kuwona, negwandibadde mulimu. Era bano ab'amawulire, singa ono akeerewa mu field ng'oli yatuuse, balina engeri gye bagabana waayi mpa ku kyebakoze eki, so nga nagwo, so nga gwo mulimu, so nga bakola mu bifo byaki byanjawulo. Naye ebyobufuzi buweereza. Era wolabira munnabyabufuzi omubbi akoleera ebibye, ebyobufuzi abifuula kufa na kuwona. Kuba kufa na kuwona kubanga alina kyakola ki kyagoba. Naye mba ngenda kuweereza, lwaki nandikubye omuntu? Kiteekwa okuweereza, kubanga okuweereza mugugu, buvunaanyizibwa. Okubeera ku makya oli abagambye akudde ebusoga saawa kumi nabbiri kitundu, emotoka nemufaako ate neyeraliikirira. Mukiraba bannange, emotoka nemufaako neyeraliikirira kubanga agenda kukola ki? Kuweereza. Kalwaki okuba omuntu otuuka essaawa 10 okutambula ngaekikubi omuntu osobola okutuuka ssaawa 10? Lwolaba omuntu avuma omuntu, lwolaba omuntu akongera munne, lwolaba omuntu agulirira ng'ali mu byobufuzi, manya omuntu oyo anoonya mulimu. Era omulimu ogwo kyanoonya ajja kifuna mu bubi, kubanga byobufuzi temulimu ssente nyingi, obanga omuntu onoba mwerufu. Naye omuntu akola ekyo ajja kukola ebitali bya bwakatonda, ebitayamba kitundu kugenda mu maaso. Awo nno njagala okusaba bannange mwenna, sookera ddala mpuli ebyobufuzi bino ebyokubbinkana kati obumyufu weebuli ebutakwate, mugende mu kalulu aka bonna. Ffe tubakuutira abaami ba Kabaka, temuba nakyekubiira, kubanga bonna abeesimbye bonna baana baani? Bonna baana baani? Ba Kabaka. Bw'ona ogamba nti ŋŋenze ne Samula, ate olwo Sendiwannyo onoomulekawa? Bonna baana baani? Ate jjukira gwe omwami wa Kabaka, gwe matu, gwe bigere, gwe magulu, era gwe mikono gya Kabaka. Oliba batalabye Kabaka mu kitundu, gwe kikubagizo kye, gwe kabonero kalabiramu Kabaka waali. Anaawangula gwe ogenda omuyosaayosa, bajja kuyita gwe Kabaka omukulise. Anaagwa gwe ogenda omukumaakuma nti munnange kola ki, guma. Abanaasoowagana gwe ogenda okubatabaganya ti bannange temugwangana muki, mu bulago. Kaakati bw'obanga ofuuse kampeyina ng'ogudde olubege nga weekubidde, onoosobola otya okuyozaayoza oli akulaba ng'omulabe? Onoosobola otya okukumaakuma oli ng'amanye nti nno okugwako gw'okuvunaanyizibwako? Awo nno abaami ba Kabaka mbasaba twesibe ku mirimu gya Kabaka. Abeesimbyewo tubalambike bavuganye mu buntu bulamu, basabe akalulu mu bwesimbu, mu bwesigwa, baleme kujaajamya ekitiibwa kya Buganda. Kyoli yeesimbyewo naye bagenda mu kalulu, si nsonga oba anaawangula, awangule mu kitiibwa. Abantu bangi nga bawangudde ne basigaza ekitiibwa, mulala n'awangula ne bagamba ha, ng'era abantu bakimanyi era nga tebamuwa kitiibwa kya nnamaddala. Tulaba omuntu oba agudde naye ng'ekitiibwa kyakoze eki, kubanga si y'enkomerero. Omuntu asobola okugwa mu kalulu n'asigaza obuweereza, n'asigala ng'abantu bakyamulabawo, nga bakyamuwa ekiki, ekitiibwa. Oli n'ayitamu ne bagamba a, nga bajjukira biri bye yakola. Olwaleero mu kalulu abantu bamaze okufa. Na wano mu Buganda mwawulidde ggombolola y'Ebemiyaga mu ssaza lya Muteesa e Mawogola, we wasooka omuntu eyafa wano mu Buganda. Abantu batingana mu kalulu Buganda ku mulembe guno Omutebi. Mbasaba bannange kikafuuwe, tulabe nti nno tuleeta emirembe, atukulize abantu okubeera n'emirembe. Abalonzi tubakubirize okulonda abantu abawa Kabaka ekitiibwa, ekitiibwa ekyebikolwa, singa bakyogerako bwogezi. Awa Kabaka ekitiibwa ajja kugera ensonga z'anaayogerako ng'eza Buganda mweziri, ajja zirya obulungi ng'era azimanyi. Awa Kabaka ekitiibwa mujja mulabanga mu luwalo yonyiyo. Mu bukulembeze bwa Kabaka yewuuyo. Mu mipiira ennaku zino Kyaggwe erina amasaza geeyiikiriza. Erina amasaza geeyigirako negakola ekyaja nga ewuuyo mugenda okuwagira emipiira gy'amasaza n'enteekateeka ezitali zimu. Abantu babuulira nga abantu balaba oyo atuukiriza ebikolwa ebyo. Bw'olowooza omukyala ono Nalweyiso abeera akola emirimu gy'abakyala nga abantu balaba, tewetaaga kwogera ku Nalweyiso oba omulala, tewetaaga mwogerako, naye abantu balaba nti ani awa Kabaka ekitiibwa, ani yeenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka, ani akola bino, ani akola kiri, abaffe ani aseketerera ensonga za Buganda. Munajjukira wano mabegako awo twalina ensonga y'emmwanyi Palamenti. Ekituuka ekiseera ekyokuba akalulu, tukuba kalulu ku byankulaakulana Ssemasonga ey'okuna. Emmwanyi eri mu Ssemasonga ey'okuna okuggya abantu mu nkuba y'obwavu. Neebaayo oli n'agamba nti tulina namba okulemesa Abaganda. Etteeka lyali lya Uganda, lyali ly'Abaganda. Abaganda baali bakoze eki? Naye tewaliwo abaaliwagira n'abataaliwagira. Yawagira kibakuba Abaganda ddala yali ali ku Buganda, yali Ssemasonga etanga abantu babeera ebyo babitegeera. Tekikwetagisa kutaputa nti nno ono tetulyamu olwo, naye bw'otegeeza abantu abawa Kabaka ekitiibwa kibategeeza ba abantu ba Kabaka bajja kutaputa bategeere awa Kabaka ekitiibwa. Abavubuka mbasaba mwongere okubasaba. Nsanyuse ndowooza mulaba omuwandiisi w'essaza w'eggombolola Buikwe muvubuka mbooko. Kirungi nnyo abavubuka okubawa obuvunaanyizibwa obusukka ku kitongole eky'abavubuka. Kikulu nnyo babeere mu kitongole eky'abavubuka naye n'emirimu emirala nagyo bakole ki? Bagikole. Ti omuntu atandise okukola emirimu mu kiseera kino nga babavubuka gye bujja. Nze omulaba muwandiisi wa ssaza, nze ndaba Ssekiboobo, nze ndaba minisita, kubanga agenda kufuna obuteeketeeke ebbanga ki ddene. Nekyo ffena etuba twongere okuvuba abavubuka basobole okuyigira ku ffe abakaddiye, ffe abakuze bagende nga bayigira ku ffe. Banaagenda okutuuka emyaka gino nga balina kye bamanyi, olwo lwajja okukuumira Buganda ku ntikko. Kuba tulina emirimu ebiri: okusooka wakuza Buganda ku ntikko, ogwokubiri nga tutuuseeyo kutakkiriza jjoogo kuddamu kuseeseddwa kuva mu kifo kyaffe. Tulina okukuumira Buganda ku ntikko. Ebiraba okuva mu 1200 Buganda ebaddewo, ekitegeeza buli mulembe gubadde gukikwasa omulembe omulala. Naye bwe tunaakwasa Buganda banaabafaanana batya? Babeere abo abafaanana nga abaziira bemuleese ne beenyigira mu nteekateeka zino, mubaleete mu bungi. Buli nteekateeka yonna abavubuka bagimaamire, bwe banaagimaamira ebiseera bya Buganda eby'omu maaso bijja kubeera bitangaavu. Katikkiro ajja kulambula e Kyaggwe eyo mu nteekateeka eya Mmwanyi Terimba ennaku z'omwezi 22 omwezi guno. Bwe tukozesa ekyo kye muleese mu bwerufu era bwagazi, twandisobodde okugamba nti tuwuliita nazo. Naye twawaayo ssente omwaka guli zikoze ki? Mutera okuwulira omuwanika wa Buganda Oweekitiibwa Nsibirwa buli kaseera ng'agamba ssente ez'oluwalo omwaka oguwedde zaakola kino nakiri nakiri nakiri, ate nga kye zaakola mukola ki? Mukirabako bwagazi. Zandisobodde okutambula obulala. Emyaka gy'ekyenda waaliwo enteekateeka mu Uganda ey'okusima ebidiba. Abaliwo ensonga ezo mwazigoberera, era ebidiba kigambibwa ne bisimibwa. Naye abalala balina okulundiramu ente n'okunywesezaamu ente baanoonya ebidiba nga tebakola ki? Nga tebabiraba. Paalamenti n'esituka n'egenda gye baasima ebidiba, n'ekomawo ng'ebidiba tekoze eki? Tebabirabye. Akakiiko ka Paalamenti ne kayita minisita akwatibwako, bamugamba nti owaaye ebidiba biri ludda wa? Nti twabisima, naye omutwana temuli bayinginiya, obwedda muyimiridde ku bidiba nga naye temukola ki? Nga temubiraba. Byali wano mu Uganda myaka gy'ekyenda wano, era ndowooza nakati ekyo ekyebidiba kyakomaawo, tebaabiraba, naye nga gyebiri ng'abiyiriddeko tebakola ki? N'abalina okuliisizaamu ente tebakola ki? N'ente tezibiraba, naye nga baabisima bakola ki? Babiraba. Twandisobodde naffe okukola ekintu kyekimu singa si bwagazi, naye olwokuba waliwo obwagazi akatono akajja. Bakwatibwa mu ngeri ya bwegendereza era mutera okuwulira Katikkiro ng'ababuulira ate nga kyakola nti ojja okukwata ku ssente ya Kabaka amunyoola omukono bwagazi kuba omuntu akantu kaleese. Erinnya lyange nze Nalweyiso Jamira, Deputy Mayor wa Buikwe Town Council. Okusoomozebwa kwe tusanga bye ebibooziboozi ebikikinike bye tuvuganya nabo bye bagenda bateeka ku bantu be bavuganya nabo. So bwe mbadde njogerako mu maaso ga Katikkiro, mbadde ngezaako okumusaba nti ssenga bongera okusitula eddoboozi kuba lyasitulwako era abamu ne basobola okukakkana, naye bongera okusitula eddoboozi ery'okukubiriza abantu okunoonya akalulu mu mbeera ey'obukkakkamu n'obuntubulamu, embeera ejja kubeera ng'etebenkera. Kuba nsuubira nti eddoboozi lya wano ate nga kye kituufu, bwe lisitulwa abantu abasinga baliwuliriza era ne bateeka ensonga zonna mu nkola. Eky'obulabe mu mbeera eyo kwe kwesanga ng'abantu balwanaganye, okutemagana then n'abamu okulugulamu obulamu. Gano agali ebweru wa Buganda, ffe ababeera ebweru wa Buganda twenyumiriza nnyo, tusanyuka nnyo kubanga Beene okutulonda n'agamba nti Busoga ssaza, olaba nga yatwagala, yatuwa ekitiibwa ate naffe eri gye tubeera bannaffe ne batuwa ekitiibwa ne bagamba nti ah, abo gye basibuka babamanyi ate naffe ne tubakwana, naffe ne tusobola okwegatta mu byabwe ebyobuwangwa eby'ennono zaabwe, nabo abamu beegatta mu by'ennono zaffe. Ekyokulabirako, nze mu ssaza lyange ery'e Busoga nninamu omukyala Omulugwala naye yazaalibwa eyo Busoga, kitaawe yakolanga mu bikajjo by'amadivaani n'akulira omwo. Bwe yalaba bye tukola ng'Abaganda ne yeegomba n'ajja n'atugamba nti bannange nange njagala okubeegattako. Ffe ah, you are welcome. Omukyala oyo ne tumusembeza. Omukyala oyo buli kye tukola abeera naffe, oluwalo olwo n'alutoola. Bwe tudduka emisinde gya Kabaka naye t-shirt agigula n'adduka era nze namuteeka mu kika ekyange mwe nsibuka kuba ye Mulugwala, nze ndi wa Ndiga, namutuuma erinnya Nalugwa era ly'awandiika ye Betty Agoyi Nalugwa. Kale tusiima Beene okuba nti yatuggulamu amasaza.